Abantu wabaziba wambibu wakababwe bakedde ku kitebe kya NUP ekamocha mu Kampala okwetaba mu kusaba okusinza n'okwegayirira omutonzi abayamba abantu babwe bayimbulwe. Mu bantu abazze ku kitebe ky'ekibiina kya NUP kuliko n'abakyala nga bawambibwako babbaabwe mu mbeera ey'ekiwamba bantu ebaddewo gye buvuddeko. Pastor Dorothy Natongo nga yakulembeddemu okusinza kuno awanjagidde Katonda era n'asaba ne gavumenti yaako n'ekola ekisoboka okuzuula abantu bonna ababuzibwawo bwe baba balina emisango gye bazza batwalibwe mu kkooti ensi ekimanyi. Kemiga erinnya lya Mukama lyebazibwe. Kati ekituleese kwe kusaba era tulina obwesige bonna nti Katonda waffe asobolera ddala nnyo okusumulula abantu bano okubajja mikono gy'abawambi. Essaala terimba basebo ne banyabo. Essaala esobola ebyo bye tutayinza ng'abaana b'abantu. Essaala ebisobola. Mukama yeebazibwe. N'olwaleero tugenda kusaba era nsaba buli ssekinnoomu bwe tunaatandika okusaba oyatula amannya g'abo abamu b'omanyoge nti Mukama omwana wange bamute. Sheikh Hassan Kagwa akulembedde mu bannaddiini okunzikiriza ey'Obuyisiraamu naye abadde mu kusinza kuno n'asaba gavumenti yaako neyimbula abantu bonna abazze babuzibwawo olw'ebyobufuzi kubanga ebyobufuzi tebikoma. Bannyini bidduka naddala motoka ennene mu disitulikiti y'Bukoma Nsimbi basula ku bwerende basula ku tebuukye olw'ekibba motoka ekibaluseewo nate. Omusasi waffe Mubaraka Sebufu Junior bino yabirina. Disitulikiti y'Bukoma Nsimbi terina nnyo bifo wasuzibwa wamu n'okusimba motoka kiyite parking nga bangi ku bannannyini motoka ennene omuli n'abatambuze. Motoka zaabwe batera zisuza ku masundiro g'amafuta kwossa okulinaana poliisi nga we basuubira obukuumi. Wabula kati bano basobeddwa ewakane mu kibira olw'ababbi ba motoka abatandise okuzirumba mu bifo ebyo ne bazitwala. Kino kiddiridde mu kire ekikeesezza olwaleero ababbi okutwala motoka kika kya tipa namba UHU 416 ero ng'eno bagijje kulimu kusundiro ly'amafuta webadde yasuziddwa mu kibuga ky'e Buyoga mu kibinge. Bannannyini motoka wamu n'abavuzi baazo bwe batyo bawanjagidde ab'ebyokwerinda okubuuza akanana akataano abeerimbika mirimu egimu gamba nga obwamakanika olwo ne batambula ekiro nga bano oboolyawo abamu ku bo be balumba motoka zino ne bazibba. Bano bagamba tiguno si gwe mulundi ogusookedde ddala ng'ababbi batwala motoka nga beebakkiriza abakuumi olwo ne bazijja ku mafuta ne bazitwala. Kukulembeze mu disitulikiti y'Mubende batabukidde ab'ekitongole ekiwooza ky'emisolo ekya Uganda Revenue Authority olw'okusoloozanga emisolo emingi mu bitundu byabwe ate empeereza n'ebayakekwa. Bino bituukiddwako mu musomo ogwategekeddwa ekitongole kya Uganda Revenue Authority okusomesa bannamubende ku buvunaanyizibwa bwabwe mu kusasula emisolo. Meya wa munisipaali y'Mubende Innocent Ssekiziyivu agambye nti Uganda Revenue Authority erina okufaayo okulaba ng'ebitundu mwejja ssente bikulaakulanyizibwa ereme kutunuulira kimu kyakunganya misolo. Agambye nti kino kivuddeko ne kasasiro okubemberera ku nguudo z'ekibuga wamu n'olumu nga n'olumu bwe bagenda okubaddiza ssente babawa obusente butono nnyo obutalina kye buyinza kukola. Wabula ab'ekitongole kya URA bategeezezza nti wadde ng'amateeka gabalagira okukunganya omusolo okuva mu bitundu eby'enjawulo ate si be bavunaanyizibwa ku kusalawo omutemwa gw'ensimbi gavumenti zirina okuddiza abantu mu bitundu ebyo okubikulaakulanya. Ababuulire ne zetukunganya nga zemuwa oba bagonja zonna baazitujjako katomala zituwala mubango mu Uganda ne wejja emyezi esatu n'ozisaba bataka nsaba kumpa ne bagamba tewaleeta nyingi eno kukota tetukuwadde. Sibagamba temuwa musolo naye njagala mbakulira ebituluma ebiruma abajyali n'akatono ke twali tukunganya akagonja ow'obugugundu bakatwala. Ebyunga biri bityo kizuuliddwa nti abaami abafumbo mu disitulikiti y'e Kalungu ebitundu 7 ku buli 10 be baviiriddeko obutabanguko mumaka okweyongera mu kitundu. Omusasi waffe Nsubuga Muzafaru katwe bisingawo. Alipoota eno esomeddwa Kasumba Brian ono nga yavunaanyizibwa ku nsonga z'amaka n'abaana mu disitulikiti y'e Kalungu ono asinzidde mu musomo ogugenda okumala ennaku ebbiri ekitongole ky'obwannakyewa ki Action for Development ACFOD mwe kiri mu kubangulira abamu ku bafumbo mu disitulikiti y'e Kalungu
kunsonga ezivira ko butabanguko mu maka sakengeri eyo kumalawo obutabanguko buno. Kasumba Brian ategezeza nti abami ebitundu bine 7 ku buli 10 obutabanguko buno bwe baletawo bwe kusaku byenfuna sako kabasanya nobulala. Ona ategezeza nti embere ne tadde abakyala banji abafumbo mu district ye Kalungu mu kusoberwa banji ku bo ne bawunzika nga tebafuna sanyu mu maka. Abamu ku bakyala mu kitundu kino ekye Kalungu abetabye mu musomo guno batotodde okusomozebwa kwe basanga bano bawadde ekyokulabirako nti bwe beenyigira mu kulima gamba ng'ebijanjaalo kasooli emmwanyi n'ebirala mu kiseera eky'okusiga n'okulabirira ebirime bino bibeera bya famire kyokka nti bwe batuuka mu makungula n'okutunda ne bifuuka by'abasajja ekiviirako abakyala bangi okwekyawa ekyongedde obutabanguko mu maka. Makumbi Richard abadde omubanguzi omukulu mu musomo guno okulunako olusoose ategeezezza nti abaami okumalawo obutabanguko buno basaana bakozese bulungi obuyinza bwabwe era bano agamba nti basaana batuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe obw'okuwa abakyala ebyetaago n'ebirala olwo bafune essanyu mu maka. Ate ye Rebecca Lukundo okuva mu kitongole kino ki Action for Development era ono nga yakulidde mu pulojekiti eno ategeezezza nti basazeewo okubangula abakyala n'abaami abafumbo mu kitundu kino eky'e Kalungu babeere ekyokulabirako baddeyo mu byalo byabwe basomese bannaabwe. Bana abafumbo wetu nabayigiriza bino ebintu ne bagenda ne babirowoozaako ne balaba nti bibayamba ne babiteeka mu nkola bajja kusobola okwekyusa bakyuse n'amaka gaabwe gabeere ekyokulabirako mu bifo bye bavaamu. Omulamuzi wa kooti esookerwako mu disitulikiti y'Rakai Patrick Kityo kyaddaaki asazeewo eggoye omusango ogw'essomero eribadde likaayanirwa mu musango ogumaze ebbanga lya myaka 2 mu kooti. Essomero erikaayanirwa liyitibwa St. Charles Primary School Ddwaniro mu disitulikiti y'Rakai. Omusango guno gubadde wakati wa Charles wa yatandika essomero eryo ngatunka ne Bone Mugera wamu ne David kyagambiddwa ababadde baddukanya essomero eryo okumala emyaka 2 nga kwakano omulamuzi abalagidde ababiri bano okwamuka essomero eryo mu bwangu balirekera ennyini lyo. Omulamuzi Patrick Kityo alagidde Bone Mugera ne David kyagambiddwa abawanguddwa mu musango guno balirire abawangudde omutango gwa nsimbi 50,000 buli omu oba okusibwa emyaka 3. Abadde awaba omusango guno kyawuzizwa agambye nti bamuzunzizza nnyo era nga kye kyamuviirako n'obutawangula kalulu ka ssentebe w'eggombolola olw'ebyo ebyamugyetekebwako abantu bano ku ssomero ye kennyini lyeyeezimbira era lyeyatandikawo okujuna abaana b'ekitundu. Abakulira ebyokwerinda mu disitulikiti y'e Kalungu balangiridde nti bakwongera amaanyi mu kukwasisa ekiragiro ekya kafyu mu ssabbiiti 2 eziddako okuva kaakano okwetooloola ebyalo byonna mu Kalungu olw'obubbi obukudde ejjembe mu disitulikiti. Omuduumizi wa poliisi mu disitulikiti y'e Kalungu Charles Okero asinzidde mu lukiiko lwa COVID-19 Task Force olwa disitulikiti eyo olwatuuziddwa ku kitebe kya disitulikiti nga lwakubiriziddwa omubaka wa gavumenti atuula e Kalungu Pastor Kaleb Tukayikiriza n'agamba nti obubbi bweyongedde nnyo. Obubbi buno okusinziira ku muduumizi wa poliisi Charles Okero businze nnyo okubeera mu ggombolola y'Lwabenge n'ebitundu ebirala nga Lusango evira Maria n'ewalala naye obubbi bukyase nga okusinga bubeerawo mu budde bw'ekiro. Okero ategeezezza nti bayisizza ekiragiro eky'okutuukiza kafyu n'agamba nti addamu okukwatibwa ng'ataayaayo okusukka ssaawa 3 ez'ekiro mu ssabbiiti zino 2 agenda kutwalibwa mu mbuga z'amateeka. Buli akwatibwa ku kiseera kino ku wiikisi zino zemba kugambye oyali wakusimbibwa mu maaso g'omulamuzi abeere nga w'okulabirako awali banne kubanga nooza abantu bagenze batooza nti kafyu yaggwawo ffe twagala tudde wansi kubanga tukyakola enforcement za kafyu abantu tebibaala ne bagamba kafyu yaggwawo nedda so tujja kukwata buli kyo twakwata mu kafyu kimanye ekikyo kijja kugwera mu kooti. Saawa zaasigala saawa 3 oteeka okubanga oli mu makaago. Charles Okero mu ngeri y'emu alabudde ba crime preventer abatandise okukozesa olukujjukujju ne bajja ku bantu ssente nga babakkirizza okutegeka ebivvulu n'okukuba ebidongo nga bino we bijjidde nga waliwo crime preventer omu mu bitundu by'e Nabutongwa eyakwatiddwa olw'okwerimbika mu linnya lya DPC ow'e Kalungu n'awa abategesi b'ebivvulu olukusaana ebbaluwa ebakkiriza okukuba ebidongo mu kitundu.
abalwanirizi b'obutonde bw'ensi balabudde nti ekinyonyi ky'eggwanga ekyangaali kyolekedde okusaanawo singa tewakolebwawo nteekateeka ey'okutaasa obutonde bw'ensi. Omusasi waffe Edward Tomusangi Kayinja bino yabirina. Wazzeewo obweraliikirivu olw'ekinyonyi ky'eggwanga kinyaali ekyolekedde okusaanawo kisigale mu nfumo olw'abalimira okumpi n'entobazi abeefunyiridde okutega ngaali n'okuzitta nga kati kitegezeddwa nti bano abalima mu ntobazi batandise n'okuziwa obutwa. Dr. Adalbert Aino Mchunguzi okuva mu kitongole eky'ensi yonna ekya International Crane Foundation nga kino kye kirwanirira eddembe ly'ebinyonyi bino bingaali mu nsi yonna yabikudde ekyama kino ku mukolo ogw'okutongoza bannakyewa 19 mu disitulikiti y'e Rwengo nga bano bye bagenda okulabirira n'okutaasa ngaali zireme okusaanyizibwawo mu disitulikiti eno nga bano okusinga essira bagenda kulissa okukugira abalima mu ntobazi olw'ekiyanja kaku ekyazanga nga wano ngaali wezikola ebisu byazo wezibiikira okwalula wamu n'okuliza ebyana byazo. Wabula kitegezeddwa nti abalimira mu lutobazi luno ngaali baziwa obutwa okwasa amagi gaazo wamu n'okutta ebyana byazo. Luno olutobazi lumu engaali nyingi nnyo naye zisanze obuzibu bungi. Mu buzibu muno mulimu okulima mu bisaaru abantu tugenda nnyo mu ntobazi nga enumero zaffe tuzitwala mu ntobazi ezino engaali zizaalira mu ntobazi. Direkita w'ebyobutonde mu minisitule y'amazzi n'obutonde bw'ensi Collins Oloya agambye nti mu 1994 Uganda yalina square kilomita z'entobazi 75 n'obutundu 4 kyokka kati entobazi ziri ku bwagagavu bwa 8 n'obutundu 9 ku 10 n'agamba nti kiteeberezebwa nti omwaka gwa 2024 bwe gunaatuukira ng'entobazi ziri ku bugazi bwa 1 n'obutundu 6 bwokka ngazze ku kinyonyi ky'eggwanga ekyangaali. Olwo yagambye nti Uganda mu nsi yonna bagitegeerera ku kinyonyi kino n'asaba abantu okumya okutta ngaali nti kuba si kinyonyi kya bulabe n'agamba nti singa banakitaasa bajja kuba bataasizza Uganda. Amyuka Rabisi w'e Rwengo Kajija Miriam Mugisha akolimidde abatta ngaali n'okuziwa obutwa n'agamba nti nabo Katonda abasasula ekyenkani. Amyuka Kawo w'e Rwengo Mugumya Wilfred agambye nti baafunako envubu eyatta omuntu e Rwengo kyokka n'agamba abantu be balumbagana envubu gye ziri kuba gye zirina okubeera. Bannakyewa abagenda okukuuma n'okutaasa ngaali baweereddwa essimu ezaseereza buli omu manvuuli magetisi n'ebirala okubayamba mu mulimu gwabwe guno.